So tusoka tugende ko wanu kugundi kunyumba tulabe. Embera ina ina ivani sasage byabadde. Kye kino kitige bakozeseza? Ira ni bakibalikira obacha abadde mu abadde mu kitesete. Bazu nacho. Yeye kye yakubisiza ekino. Embera efanagana ko bwe tileta iyo bali kubiyeyo agundi. Sasa kubatala. Manaibanga tebawulira. Okujako ni yaulida mangu. Noa wali eri manju wa fera na yeye yaulida mangu la bantu kati bali ku mulimo. So ni bakubine ndabirwamu. Nakubendabirwamu. Fu nalo kasamba oluju. Kitegeza abantu badde mu mateeka matuufu. Ja kuona muntu. Ekiraga nti babadde bamugoberera. Buli waalaga nti olunaku lulamba bantu te bamugoberera. So we bakubye waneno ne bakubisa wano ne bagula wano aba ne bwakuwa wano jukira gwali mu nyumba n'okankana. Bwe twakankanye twali tujja kugula buguzi ate nga nasamba luti. Waliku mkutu kwa Uganda BYOGERE, yonaje sinzi lukupate ngo utulava, kubiliza subscribinga, kusharinga, commentinga. Sakono kubinyisa mkutu kwa Uganda BYOGERE, tuge antwina imovuli mbeda, ekola analysis, gatira kunsonga, kubumbalira nsonga, sakono kuwa emboze staliza avulijo. Nze kakalaamu the answer, tulisaidize machi indieno, tuze kufuna muke nsongezi, mso kwa tatuzi nyonyoko obulungi. Wanga zimaze mauli ndoza kati wiki nebade kwa tayo wakubili, ngatui mbeda poetio. Na athari ku kamera tuliwamu ne banafu aba club 791 basangibwa busika tugenda munda ku nkulu za Christmas VIP tables zatekedwa dasadize busika awo emizanyo ejenja olo jatekedwa gwageno kwatenga digida ko mu Christmas eno uze okomye for holiday onoja wenzo kwatengo chakalira club 719 yenzo kwatenga kuzigira sadize busika tinolo ensonge geno je kwate ekinchongero kwate akitamaga ngawe kino kwatenga kitamula ino mwana obulenza manyidwa nga Dr. King official. Ono muyimbi asaba uwagizi bwa moyo naje musinzira okwatenga mutulaba alimba balita service gero olonye ko ku YouTube olonye ko ku Spotify olonye ko ku MP3 jaja olonye ko ku munonye ko yenga iyo mtu ku Facebook ku Instagram uli wamo munonye ko Dr. King official asolo kwatenga muwagira mungeri mu benda la mulenzi wa mpisa nyo alsubira okwatenga ne future ye ntanga abu abanga asigaddali bwatyo maniriza ko nyo ntandikire wa sir nkwaliriza ko nyo sir ogera tuongeza ku dobozi Amanya gange nzeka yo nze Peterson ye ngekoza music. Na ani? Peterson ye. Ye. Na ye chatuguddeko obudde nga bucha sawa nga 10 ezekiro. Munange gubaita mukunja atasera asinga ku dobozi. Dobozi tono nyi. Abasinga bamumanyi gubaita mukunja atasera. Bazi abasajja tujja gamba sajja. Tujja gamba baba twaite badinde nyachi twaite abantu abategerekeka abantu abategerekeka nga bebisena okwebika ne bajja ne basenda biluwamu ne bakuwa oluggi ne balumenya na biluwamu erandoza kamera jabbalaga tujagenda oka ya kugamba ne batekawo embeera ne bamukwata mu ngeri etali ntuufu kwata mu muntu n'ekiro ekyo era kye bamukwatidde mu ssiyadde engeri entuufu ey'okujja omukwatiramu ne bamukwata ne bamukunembeza ne bamutwala gye bamututte gye tutanaakutegeera tetumanyi muntu waffe gy'ali olw'okuba nti nno oba yagezaako okwogera amazima eri abantu ekisooka ku Kiwewa era amawule twalimu Kiwewa yatubbako ssente Na wali omukubbo. Nali omukubbo. Era luyimba twaluyimba fenna. Bagula. Na ye mukulu wa foyo nakozesa yembeera ezisali nungi. Eri mu bantu era n'abantu bajulizi baffe. Era buli woyita onabagamba ogusajja ogwo gubbi. Kiwewa. Abantu bamweta midwalo okubeera nti nno ebintu byakola. Ffe gwe twalabiddeko nga kitaffe ate byakola tebigasa era tebinyuma eri mu bantu bangi era mu ggwanga lyonna lyonna. Era twagenda ku mapoliisi ne tukola statement ez'enjawulo ne tulaba tujja kuyambibwa ne tusalawo tukole ekiwandiiko kino. Kikigenda kiti ekyo? Nga tukiwandiikidde omukulu. Kikisome? Kubanga tebajja kiraba bulungi. Tuka tukisome. Omukunja atasera makindye. Nabisalu akase
Akasanduku, abiri munya. Abiri munya, Kampala. Ngakumi na muenda, Ntevu. Ntevu. Bili abiri mugumu. Yesu. Erio wechitiri kwa katikiro. Wa Buganda Charles Peter Maiga. Yesu. Akasanduku, Kampala. Kumi na muenda, Ntevu. Bili abiri mugumu. Ensonga. Tukulopera bakulubanno abata abatunyagako obusente bwaffe eno mu ghetto. Owekitiibwa Katikkiro tukulamusizzaako era tukuyozaayoza okuwangula engule eya Janzi Award ey'omuwandiisi w'ekitabo. Simu giteeke mu silence tujja kugigumiikiriza oba giggyeeko. Ey'omuwandiisi w'ebitabo yeffe batabani bo ne bawala abo okuva eno mu ghetto ize Makindye Nabisaalu tukuloopera bakulu banno abatukabyaga akayirigombe mu bano mulimu omuyimbi Gerald Kiwewa ne Fina Masannyalaze. Gerald Kiwewa ng'ayita mu kibiina Bannansi Music Association yatulyako miliyoni 10 ezaava mu nnyimba ennyimba zetwaguza Jerusalem Sale okwo kwegatta okulagira babawunsabe okutukuba amabuloka ku mitwe kumpi kututta. Fina Mugerwa ng'ayita mu kibiina kya Uganda Musicians Association ne Microfinance Center yatuwola emitwalo 6 naye nga bw'oba ozaayo emitwalo miliyoni 1,18,000. Bwe twamala okuzzaayo sente abakulu ne batwekyangirako batugamba nti bonna ababadde mu bya ssente ne batwekyangirako bonna ababadde mu bya ssente mbu omuyimbi Big Eye yabagobye tuddukidde gy'oli kuba ne poliisi tetuyambye. Tukusaba taata oyogereko ne bakulu banno batuddize akasente kaffe tusobole okuddaabulula bizinensi zaffe obwazingama. Tujja kuba basanyufu ng'omulanga gwaffe oguwuliriza. Sempijja Tadias, Nankunda Alice, Kayondo Peter, Kayondo David, Ngandagire Hope, Namukwaya Sharifa. Mu bano bonna be nnina wano, ani Sempijja Tadias? Yubakute. Ani Nankunda Alice? Yes. Ani Kayondo Peter? Yes, sir. Kayende David? Abadde yakakwa. Ndagire Hope? Naye abadde yakakwa. Namukwaya Sharifa? Yego. Naye taliwo. So cheche kiwandiko kimwawandiise? Twawandiikidde nga tukiwandiikira omukulu Katikkiro Peter Maiga asobola okuwuliriza guno omulanga gwaffe ffe ng'abavubuka. Bannaayo ekyeya kyajja ne kijja bwe kyajja naye ate n'akatono kitwakifunyewo bwe kati ne batuuka ekisa ne bakatujjaku ye tuli bavubuka tulina abakyala tulina abaana naye tunyera kuddira amannya go gwange naye tugenda kwongeza eddoboozi tubeere ba loud and clear ya amannya nga mbeera wano Makindye ssebo obeera wano Makindye ssebo ekyabadde wakiralye oba kyabaddewo kyatuuseewo nga wendi era nga ndaba ssaawa nga mmeka ssaawa zabadde 10:30 ez'ekiro bazze mu ngeri ki kukonkona gulawo oba kukuba bukubi direct oli yazze nakuba oluggi sinakonkona wabula nakuba oluggi gulawo nensiriko gwasoose kuba tuwadde mu n'oyo mu nyumba n'omukunjamamwali mukunja wano wabeera bayadde jjo yazze kati we twadde kukuwawo nga tutudde awo kabalaza nitugamba tugende mu studio ngo yalinayo oluyimba lwa voicinga ono mukyala nga naye yagala mukunja muweyo entandiko waneno watandikira ye kati netugenda we twakomyewo sawa zabadde mubi netutulawo kabalaza netutulawo kabalaza tulabize mukunja nagamba nesinga namaanyi gaddawa gaddaka neka nekengeddeyo abantu bazze ku piki bangamba banoonya nze mukunja banjagazaaki ko pe ntumugamba woba wekengeddawa kana wano wuwo nawano wammwe tula nga wabwe yaddala ba mukwano gwammwe mukwano gwaffe kati mwanyinaze katugambe yafuuka mwanyinaze ngagamba kale kangambe abeeka nti sigenda kudda kansulewa kansule eno nga tubeerawo kale olagize nga yagamba abaana enze mukawuka neebake nga tuddako si munoyo nga tubeera ku nnyimba zaffe tukola challenge twabadde twakasawo wotti emitwe kuba tuwaludde ku ssimu ng'oluggi balukuba mugulewo gulawo ne tusirika ne mbuuza
mutima anoyo nenzira mu ogwa kuina damu na bolu jigula wo patna kubedinisa ne jinja bana na mugere muti gugu mutima guta ha gugu gushaliwo sizaye baso kubatale eri nevako eri nevako ne teka benzikiza kada kubedinisa pa gula wo na bolu jinalu sambo mulundi bumkati engeri akanyolo jikali akalebevu ne regula okuyin okugula okugula wati ngabali kumukunja bakoze echi batwala ba, yakwata bakute bukwasi basika batwala ndibafumbe batwala nembuza mu mutwala omwana omwana mu mutwala wa nga tebanyega ba police si ba police bantu yada yamba de maski nga bebise chikofira wanene we watera maso tusola mula bana nga ino chikofira ne wanu babise nga bisewo nga tebaina maski chirosa wa 10 chirosa 10 ni dakika 3 webyabereddewo kati bamala okubuulira edda kikanga ttaano ngeri gyonnaffe twadi wakazi nga tutya tutandika bwe twawogganye ngaawoggananga gabana ebidda bantwala abantu angamba buuza n'omwana mu mutwala ne nga njogerera mu ki nyumba neibange n'afuluma baneiba ne bafuluma ne babuuza kikiringa omwana wuuyo bamututte nti omwana kinembaga amukunja abadde waneeno temula wadde atuddawo bamututte tulimirano kabalaza motoka yabadde kikaki tetwalabye ku motoka Chegeza mkuru busiza ndoza wade waba pakize samu ya simanyi waba wade kubigere chetumanyi nga bamkuru busa niyebala kawade ni moto kangeji nawe bapakize tuke ndoli ingiza mkunja tumulaba na wafisa jetukulati tumulaba tumulaba awaba neiba afinaoni wabe laka wani watu kuma kuma kone inga nawa la wala jie nga wakuru busa watu wala mbanga liyobado yogira ne mkunja yes sir abada kugama kwantu wa inama siwa agamu tisa tisa banga ni madde njogera na yabatanga okuba mu aba kujaza wadi bo yakole sasa twabadde masimu ga mtu sasa tisa kitegeza sibya janzi li yakola yebili emabega wacho ntalondala bi a ah, ah. Muchino chinzo okubeeramu ebyo ku mtu sasa tisa ebyo ku mtu sasa tisa yabadde yakola kisembera ko wano kati ebyo ku mtu sasa tisa yabadde yakajana ku ngapiri nga kugamba Ntibaani wa mtisa tisa. Mbaka wate neku mwari munga tacha atenda wako. Akula mwari mwari mkunja. Mkunja atunda ndabiru wa mwari kumeru. Ndabiru wa mwari kumeru. Eze motoka? Eze nyumba. Mwako isibayo. Abade tacha agenda. Tacha agenda yu kumwari mwari ati. Yela ndozo na kuwe guru ya fumi. Mwari mwari nyumba anga jatu gende wali kustudio. So kati kusinzira kugula olowoza nti chamu sibiza. Obe cha mukwasiza bino byasaba sente bino byalike bya sente za fe bino nsubira bya mukwasiza aleme kudamu kola ki kogera ko yadide neno gundi eno najiteka ku profile pic ye ngamba mutima kati nze kumacha wano ngambi de mutima nti obaba ajirabye ne bagamba te bayina gitwalayo wa wakati kiro mwade mutesetesa gitwala mutia lero mutesetesa mukwe kala kwaza wa mutama mutama mukwe kala kwaza muntu nga katikira jibawadde nga ya lero sawa nyawe bade batugamba cegera atwa twadino kutwala ne baluwa yasoniye mu burundi kati nsene ngamba kire kabade ba bakweka kino kimo tuke wakati kiro kubanga ne mukama wafe era salimu salera byonna yabira be byaliwo mujanza wadi bonna babira bani kati ne mufuna feedback na dan kan tuwade fe tuchagenda wa wakati kiro dafe kwe kuwa bako tugenda wa kuyambi nti batuyambe batulwanirira koko ne send rush them is back is zone mu tuzagala lwansonga tuzikolerera tuzaga alizivuddeko mali tukola aleka tu eh nese watu bade tukola bazituwa ne mukuzituwa te bakama pa bazitusako tebazitusa olimba luno ani atukiriranye okuluyimba na dalolo lwa simanyi tukoyo zungire gu simu abage ani ayi fetwa anyway idea ya idea ali yangi nganzo omuntu wayogenze ke gulu nawo yeah adi yeyo najile itanga tuli nze ne lili puzzle mwalimu bile katu bile kasodde ne mwami chwa elimu na balala abali ya mwe sanze mwe sanze au oba twali tuva gulu nga tuli mu bus nga unagamba nemba gamba banna emanche tugenda okola abayimbi tebaluwana era tebayomba na iyo kuyomba ku muyimbi kuba kuwandika luyimba ne buli kitu kituma chona chona tuchimbira mu luyimba IDA yo nze Peterson yenze yagirita nganze
Netugamba nemba gamba atwali genze ekiro kino kye nyinyi nyinyi nga tuna vibe. Netuimba mu studio no ruimba runo. Kochiwewa wabula tukoye nnyo. Mutuleke mtu gende fetwe bake tugenda kwebaka. Twata midi na da. Nemba gamba okay kati nali ndi awo abankubira simu aga mu jo wa Brian. Brian bit. Ngani akubira? Waliwo Brian. Brian beats mwenyini. Brian mwenye aline na maliji. Na maliji na emu hii ndi na maliji. Simu hii ndi. Kakati, natuge na musumbi. Na maliji hawa kubirangani hii. Na maliji, yategera chiwewa. Yategera chiwewa. Yakuba oluyo yo. Mamula. Na maliji, ateka simu hii ndi. Kakati, napakola chi. Nafatu hii taba, nba hii tali lipazo, lipazo na agamba, sija kusobode kuwela uomba dendi wala. Sija kusobode kuwela mungu hii imba. Tia hii imba, fintugea ntu hii imba. Ne fresh kid ya liage na kujia. Anyway, na njo gedeko ne manager ukuru, na manager fresh kid. Agamba, ate tuli uo, na ye, mchukwasa kani tujia kujia nga mmazo kuteka. Kipasura kujia. Nekumalizo hii imba. Imagine mumbere fana ko bwetu ntukole ekintu ekifana ko bwetu neba kigula ate mumalo kigula ne mukunja nyine mukunjo no gobaga mamuno mubyo bamutufu ye yayogero watsale ye yimira nayo gero watsale oluzungu abasajja bonabo naba kute mamanyi ko gero luzungu ne twimira ne twogera uwo musajja mukunja mweruli oluzungu nayo gero luzungu jenu sai na agamba banaye ngono mvubuka bwayogedde bulungi bwati kamba waka sente kano mugende mukolechi mwetereze mumbera ya covid ino bantu batugera mu cheche cha echo kubiri echali chiddako okutuwa ka sente ako naka sente ako bekajjate ne bakata tu ne bagano zituwa ne tusiganga tuchali mabanja cha tuisa bube nyo that is why embere eri okubuna obudde okutuusa okwa tono munafu ye lokuola sente omuntu ne bamuola emitwalo we wola kwa nawo mukunja ye wola sente banji abana be wola sente banji ngaze wola pina mugerwa aha ne kati ate mukuzizayo bakuwade emitwalo nkaga zaya kakadde kamwe emitwalo 18 ze bagala boze era mukunja yazizayo ahe ne baziremera bali mwada ka sente ke ya savinga yo wakiri na chitane bagano kudamo muola atira bagano kola chi okumuwa saving you. Twice the bazimo. Nazaza. Kati okuba mwa webamu tutete kufuna kusimye ne baganti obali wana bali wana. Tunaba kunda mukuru ya chintu chonna chonna chonna. Bawe twaloza ndoba obani mukazi okwata mukubideke simu. Sedu mukubya ke simu ngata kwanyi twoza wana e ba mukute. Ne tugenda yewe. Oro tumaze okuba ku police. Kasoso ku police wako. Maganja kupolisi wako reporting. Ya wane machini. Ya wali wakura. Natu tuka yungu mkazi jane. Tuka yamba hii nga tukubile simu nga tuku hata. Kunjaba mkute. Mkazi ya deye tuteda kupolisi. Nata ina chamba ni. Nika ina chamba ni. Mkwe simu tuka yamba nga tuku hata simu. Naka mbe simu wede ili msailent nga siju uli da. Nena zu. Kidao na vitegele dao. So mwagenza kupolisi sawa mbeka? Sawa zabade kumine moro. Kwa chiroa iche shu nga mwini mkutambula? Kwa maza na tukubila kwa umrezo, mna aja na tuyamba kone utambula na tugenda na ini. Ya tero vuga mkunja. So ni mtuka kupolisi na wagamba batia? Watu weyo difference. Watu wa difference. Watu gambo kwa msango kwa manyi nyo, tugende katwe. Nyeo kugende katwe. Nibatu gamba tisoke tufune baro ya chema ni tuwala H2ndu tugenze wa chema ni na chema ngatari iyo nibatu gamba netumu kubila ke simu natu gamba liko walako mwadinde mwala tuwaite tuna agenda yo ok ekatwe so ye tusoke tugende kwa wanukugundu kunyumba tulabe mbeda yunayina yivani yasasagi uyabadi chichine chitige wako nseza Jirani wachivali kila ubache wabadomu chitesete. Bazi na chuo. Yeye chia kubisiza ikino. Mbele fana gana kubwe. Tileta yu wali kubie yu wagundu. Mbasa sakubatala. Manaiba angatiba ulira. Kuja kono ya ulida mangu. Nwa wali edhi manju wa fera na ye ya ulida mangu. Wakubanti katibali kumulimu.
So ne bakubene ndabirwamu. Nakubendabirwamu. Tuna lyoka samba olujjo. Kitegeza abantu baadde mu mateeka matuufu. Nja kuona muntu. Ekiraga nti baabadde bamugoberera. Buli waalaga nti olunaku lulamba baalutute bamugoberera. So we bakubye waneno ne bakubisa wano ne bagula wano. Bwakuba wano jukira gwali mu nyumba n'okankana. Bwe tuwakankanye twali tujja kugula buguzi ate nga n'asamba luti. Oba otebereza yabadde basajja banene bawakiwago sayizi ntono sayizi kale ono bwati n'omulala akusinga katono mu buwanvu nga muwanvu mula sayizi babadde bameka bukale bamunonye wano ebamunonye ne bakikiri nga bambadde obukookolo I'm going to go to the house. Missing walwa banzo gamu no stand tiri stand ifanagana bwete tiri stand ya budde bwachiro tiri yo iraba namauli ababadde batiddo kujjo kwata mauli legano mukimanye mbuno oli muntu waffe era muyimbi munaffe era muntu agwa mu art to follow wenge jali kubanga kubuno budde tumanje ali banza no mtu usaka ekintu ekichamu twagala fe kumanya mkunja twagala kumanya mukunja kyaliko oba mulamu oba bamukoze ki tukimanye ekyo kusinga okubeera nga muli mu bbanga bwe mutyo temanyi kigenda mu maaso kale naffe tukoze ogwaffe kisibo ogwaffe gwe tusigazza gwa kulaba kugezaako kubate nga tumanya n'ogoberera ensonga eno tumanye batunaddamu okubate nga tumulaba twakoma omuwuliza ebyaddala nga bali mu mbiranye ne Gerald Kiwewa era engumi ne Kiwewa yalinga eyalaga nti yabivaako kubanga engeri yayogerako yaga nti awo mwana mumulekako lerinnya lye sikola linnya kiri kati ye yasigala yeewaana tuvaamu n'abantu bo nga bba baamulaba era abamuwuliza mugituyitireyo mu bantu bonna baamukyawa olw'ebintu bye yalaga nti n'ekitiibwa ky'abantu abakulu ne ku kyalo waka gye twagenda owaabwe owuwe abantu nga balaga nti nno Bamu chao lwembera jataddewo kolo wekaloka sima bega nti abali sima bega wabule embere yaliwo yatuuka obata ne kokulaba omuntu omukya omuntu omuyaye omuntu omulyaki omuntu atasigika kakati abaswaze ekibiina ekitibwa kya finga abayimbi bannaye amukunja kyeyagambye n'agamba nti singa yali amunonyezaako erinnya yandibadde nga akwata shiba oba palaso kubayimbi abanene ababadde balinga tayandi kutani Kiwewa naye ekirala era batayagala kudda mu ddoboozi lye kuwulirirwako akwate ssente atusasule ssente nti zibaawo zibaawo akwate ssente atuwe ssente zaffe bwe tuliddamu okuddamu okwogera ku linnya lya Kiwewa Mamuliba, Fanga, Chamukwata Mulchi, and Mukumia of Tambu. Let me buy it. Anyway, Kali, to tell you, I'm much in India. Those that we could have moved with that police. No money in our vine. Munavam to Gam, celebrating that Nala in Beranga way. Raptor and Sianga, Uganda, Takumi and Pedavan Kumi.